manya ensonga lwachi obutiko bukuru nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne banyabo olimpadde nvunyuula ng'ettooke alya ku ddene. Mpaawo kikula kiwoma okuggyako ettooke anti ne bwe lyengera olirya amenvu. Bassebo ne banyabo ennimira waabooyo terimirangako mu bufumbo, kyokka zasanze yafiira mu ddya nga sibisobola yeegendedde. Bannanga olumbe kijjolooto olwattakagulu atafa, ate lulina amattire n'empoobe lwamuwanula waggulu ku muti. N'olw'ensonga eyo mumpe empina male okunyeenya ku galiba enjole, kubanga azinira ku ntujjo empawo bamufuuwa ddu, ate n'agazina edda bamufuuwa nkanja. Bassebo ne bannyabo manya ensonga lwaki obutiko bukulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bakadde bange ndi wano okubategeeza nti obutiko bukulu ddala mu buwangwa bw'Abaganda. Tulina ebika by'obutiko ebiwerako, tulina obutiko obuyitibwa enkulungutanyi, tulina obutiko obuyitibwa nnakyebowa, waliwo obutiko obuyitibwa kasukusuku, buno nno obumera nnyo mu lusuku, waliwo obutiko obuyitibwa nnassogolero, buno nno obumera nnyo ku ssogolero, waliwo obutiko obuyitibwa amakaŋŋango, waliwo obutiko obuyitibwa obubaala, n'obutiko obulala kafukunyanga akaagula mukono wano mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo ng'oggyeeko okubeera nti obutiko buno kika kirambeera muziro wano mu bwakabaka bwa Buganda, era nga munnanga abeddira obutiko be bazzukulu b'omutaka Ggunju e Bukalango mu Busiro, naye obutiko buno munnange babukolako emikolo mingi nnyo wano mu Buganda, naddala obutiko obuyitibwa obubaala. Bassebo ne bannyabo obutiko buno obuyitibwa obubaala, munnange obutiko buno okusinziira ku buwangwa bw'Abaganda bwe basinga ennyo okweyambisa, naddala we wabaawo emikolo gy'Abaganda gye bakola. Obutiko buno obubaala buba butiko butono nnyo ddala, naye obutiko buno obubaala tebukoma bukomi ku kuwooma, naye ate obutiko buno obubaala mu ngeri ey'enjawulo munnange tebwabulwanga, naddala mu maka g'omusajja Omuganda gamba okubeera nti nno tebwabulanga ku lusuubo olwabeeranga mu kiyungu. Obutiko buno obubaala senga munnange osiŋŋaana omusezi, munnange oba n'akwambaza ekitambo olulimi ne lubeera nga terusituka, munnange baakuwanga obutiko buno obubaala era ne bubeera nga busitula olulimi olwo n'oyogera ki kye walabye. Naye wabanga osanze omusambwa era baakuwanga obutiko buno obubaala n'obeera nga munnange oyogera, kubanga ewasanganga ekintu eky'entiisa olulimi luno lwagaananga okusituka, kaakati eddagala ly'okusitula olulimi baakuwanga butiko bubaala. Bassebo ne bannyabo obutiko buno obubaala, munnange omugole bwe yabanga azizza omuzigo mu mmere eyayitibwanga kimpatiira gye baamufumbiranga, ey'amatooke agaabanga amato, baamuteerangamu obutiko buno obubaala omutaabanga munnyo, ne bamuteeramu n'omuzigo. Bassebo ne bannyabo omuko munnange bw'abajja okwerula obuko ne banoonya enkoko ey'okuweebwa omuko, enkoko eyo n'ebula, munnange senga amufumbira oluwombo olw'obutiko obubaala, era ekyamazima kiri nti munnange omuko w'alya ku luwombo olwo, eyo y'ebeera enkoko y'omuko gy'abaalidde. Kale nno temuddamu kwevuma lwa bwavu bwe mulina nti temuyina nkoko ya muko gye muyinza mmuteera mu luwombo mu Buganda, mu nnono za Buganda, bw'oba enkoko munnange ekubuze omuteeramu obutiko obuyitibwa obubaala. Bassebo ne bannyabo obutiko obuyitibwa enkulungutanyi, buno obutiko obuyitibwa enkulungutanyi munnange bw'obulya bukuba mu lubuto, ate munnange ekiro n'otandika okukulungutana ng'ogenda emmanju, era kwe kwava obuyito enkulungutanyi. Bassebo ne bannyabo obutiko buno naddala obubaala, edda abantu abamawanga amalala tebaalyanga butiko olw'ensonga baatyanga obutiko nga bagamba nti obutiko bulimu envunyu, kale nga tebaagalira ddala kulya butiko, era obutiko obwo naddala obubaala bwaliibwanga Baganda bokka. Kale nno n'omuntu ow'eggwanga eddala bwe yajjanga n'alwa nnyo mu Buganda ng'atandika okulya obutiko obwo obuyitibwa obubaala, era kwe kwava n'oyo okubeera nti nayize okulya obutiko ne bamutuuma Omuganda Nakabaala. Omuganda Nakabaala, kubanga munne yasenga mu Buganda n'alya n'obutiko obubaala, era kwe kwava mu oluusi be muyita Abaganda Bannakabaala, naye nga Nakabaala munnange oyo ye muntu eyava gy'avudde n'asenga mu Buganda olw'okubanga amawanga amalala tegaalyanga butiko, nga munne bagamba nti obutiko bulimu envunyu, naye bwe yatandikanga okubulya n'ayitibwa Omuganda Nakabaala, era erinnya Nakabaala lituumwa munnange ab'obutiko, na wankubadde terikyatuumwa, simanyi
nyo babali erabidde bwerabizi nenze senga nali neddira butiko nandi zokusize erinnya Nakabala nendi tuma omwana ow'obuwala kale nno kwe kuva omuganda oyo okumuyita Nakabala omuntu eyava mu nsi ye n'asenga mu Buganda n'atandika n'okulya obutiko obubaala ne bamutuuma omuganda Nakabala.